Watakulige leo mnaba msoboro kutamza na mnumu libaza demuli naba mnumu. Ate wana mwibaze wafa, wate wafa, wate wafa, wafa, naba na baba tunulide. Kakati mga seko, naba msifafa. Wimba naba sigamba mnufili na. Bana wa msilamu hapa. Buwatu Allah subhanahu wa ta'ala, na agati nani kutonda kufa kwa kuchari la ulichira mchyo na. Fetuku maa, netunwela, netulila, nga tuliba kuhu, tuliba nyuevu. Kubatu chimanyi, ndiabela fude, abela geze kusinka na mkamawe Allah subhanahu wa ta'ala. Ate Allah yomiyo yoyagamba ati ya tonda alhayato uramu. Na yemi yemi ya gati ya kuluwa kumwaya kala tukeze sarawe ayyukum ahsan amala. Bani abanarongo sa emirimu jawe. Tuwaka lukutuso kusasira. Eli abe familia ya Mustafa. Mustafa ono mama uwe ajamu kuma ajamu la vya. Nafe chitunaba tusoro dila tusoro akora cha Mustafa te ya likoze. Kubanga Mustafa uye mama uwe. Evi kambo miyoru wale no sivijia kubabi inji. Wabula tuwa gara kubwe ilanga. Tuongi na kubabu miyana kubanyo iza. Tuwa gara kuongi na kubabu miyana kubanyo iza. Nga tuwa gamba ati. Evi uvyo tuwa isuwi ya fega tuwe ilangu yitu yomu islamu. Batita feba atu kora kocha la itatakia. Batu sacrificing. Nima tuwa yo kuruwa islamu. So kusonga ya usilamu ze chogula kukwendaba tisa tisa. Kusonga ya usilamu kusekelela. Evi ya mucha kubiyogela. Mucha kwa gendamye mukora. Na yevi ya mwja dachika bili ya koma. Habana haba kucho usilamu. Echa kujia changura ni masonga Allah. Subhanahu wa ta'ala. So te mbanga gamba ati wa silamu. Bito kubanga awaba tumo wasi wa silamu. Na ye abasomo nukora chino wa silamu. Yaga wachikoze wa silamu. Kubanga ya tabu mkani msetamu ya mga salamu alaikum. Bahika tilamu wa disalamu. Na hila baba di. Ngefana na ya huyo na ya usilamu. Ongale wa usilamu. Tainza kuita mumulare. Ya ita mungu usilamu. Chovara na chovwa hilo tulinembe ya. Nga watalangu watalangu. Esoma kwa usilamu. Ela wakuata wa usilamu. Gwenyewe ya gara. Hoidi. Hama tumutu kakule voruare, mulina manichi, ne mkwata, ilia kapanda, ilia kapanda ikaliti. Ukwata ucha kapanda inote koko wa seka, wa usilamu, mkaga, smara, kani. No gambu, bano, babi, bano, nene, baba, sumeso usilamu, mwabubuka. Ne mkua takibira, takibira, takibira. Olina agancho, yosheke, mubi, no kuwa takibira. Oyomushiriku, no gamacho, kuwa takibira. Bino vali furu nyanga, tewali furu niza mozeki mochachi. Bali furumiza muzikiti, elani mwe ya hape, vyo vye vigambo, bino. Sewo mkama wangi IGP, ubaka uno utuke. Ama kumbula government, bapemu usonga zo usilamu. Tetuwa temu usonga zo usilamu, natuwa te tutambula na au. Ibanga vyo na. Ila fetuwa appreciate, inga vyo usonga dokola, kusonga za fezawa usilamu. Nena uwa waragaruda wa esonga noze kila abasajja bano smam Kampala Metropolitan smart la Haruna Isabirie problem tulina abantu enda twalinga tulina omubala kwa fi ngo usilamu tukufiyako neka sto usilamu otakiko kole yekigega nga tukuta oyo tubade oyo abade usilamu wafera twali apati netuganti usilamu wafera mulese Kampala Metropolitan. Na ye, atu disappointizo usajawo, kula itaharu na isalili. Atu koze uminyo, bile mitu yonaba anto kuwa gana. William Street, Masjid Nur, yonanga bili mwaru. Ara sisi tokoze urunjo lukwa nukwangi. Na ye, za kore spek, tokoze urunji kusoka zilo. Kula matuwane tuzikutegweza. Mwagala tukore tutia. Nako mwagala tukore koti ya fe. Ata we have the capacity, tulina usobozi. Na ye wachinga security way, law and order. Tuwa gamba. Nemukenda mwini ile mwe na mwena mwena. Eriku Masjid Nur, president ya mchintu. Akute kumuzikiti, tumuli nyaka gere. Atugambye, chumuzikiti nyenda kubatiza.
bagaze nokora ne Anthony Jenu chebacha memorandum of understanding baberenga president government esatura muzikiti bakutuwe bali baguwamba bali eyo abapangisa babajeka amasanyalazi gwe sidiki bino bwe batolino tutegeeza oyo kisibwe gwe batolino tumulira fe fina bwe tafuna yi problem muna nagyana kusawo izimu ebi ensonga lwaki mwasirikale muna nagira abantu batandika okujotujo ogwobujozi bwe tutyo kati bampita ennaku ezo Anthony Jenu nampita mu linnya lya mukama wange Ssekafamilia kubanga yakola ku nsonga nangati ate nawulidde okulwanagana okuli mu kintu president kyatambuza nange nina nagira nga sirina kyemugamba naye eyo ensonga kati ogenda okuwulira ng'omune nayimiridde wali naga nzendi wano mu linnya lya president nzendi wano mu linnya lya gavument nzendi wano mugire gwe mutyani abantu bameka obusiramu bwe muzanyako lwaki temugenda mu chaki ne mubeerako eyo tebalina bizibu tukoye baddu ba allah tukoye naye olwaleero omuntu n'atukokola bino ebintu allegations kubanne nateeka kuno ebintu binene waliwo ekifaananyi wano mpa ekifaananyi ekyo kisangira ekifaananyi kyange kiriwa kirambamu ebyebigambo tewali kyakolwa bwe batyo bwe bamukwata omusajja ne bamusiba akandoya naye abantu bali eyo badigida buli agamba bajja kukuba nze nabalayirira nabagati byobusiraamu nabiyingira nga nkakasa mbirimu nga nkakasa bino bituli ku lisiti nzolwalimu ne bonzitampuliramu ki temuli valindi varoni bino bye butuddako omuntu noyogera ensonga nga yabusiraamu tutambule tuterere olinajja naye kuteeko kyakuvuma mu buli muziki kyakuvume buli lwakutaano wallahi nzikiriza munvume ne kyemwasuubiza okunkola oba nze nzira kubalika nga bwemwagambye okunzita ndi munywevu muve ku kunvuma mujja kumala obudde mujje munzite mbaviire naye ensonga z'obusiraamu siriza zita omubaka muhammadi agamba omubaka muhammadi bwe batyo bamugamba naye yabaga ati wallahi لو جئلت الشمس في يمين والقمر في يسار بأن أترك هذا الأمر لن أتركه أبدا حتى يظهره الله أو أموت دونه مكنانيا مبينجا بينجا مزاتا تلتان مفما تلتان وانكا مولي مونيان كي مولي what's wrong with that هما مولي قابو ترى kati mwagambye kunzita kyemwasembeyo okwogera nzikiriza munzite insha allahu taala ate tuba mbamanyi mannya ku mannya ne temusula ne temubeera inspector general ngenda kujewisi nkuwe nshaga ekintukako bibali mabega waakyo insha allah meseje etuuke boofiisa ba gavumenti tuwakooye okwitanga mu nsonga z'omusiraamu tutabula olinaakwatako sayidi gawundi bali beebagirina baani abalina gurawundi kutubulire bajja kutandika kukubagana tukubagane emisala tukale tumanye titukubaganye tutiŋŋanye ate buli muntu okufa mulowooza kiki gwe tewasobola okuyita ebiweero tewaliko kire naye wasobola okugenda mukama n'akukwatako n'ogenda ensi ne mugikombowa olwaleero IGP inspector general wa polisi yegwe teri mulala oli ayagala atya yegwe tetukwebaza saagala kulimba musajja mukulu oyo tubadde naye mu nsonga zino naye newate ensonga kola ensonga zo emirimu gya mukamawo naye wuliriza tetukubira essimu simu tozikwata abavubuka bomwe abakwata essimu za IGP mutegeere bwe mbagamba nga timuzaata nze mukubidde nomugamba timuzaata akwagala naye nemuta mutuuzabuza mbomugulira oyo yunifoomu si fe tugimugulira naawe gyoyambadde nze nkigula ne mutuddako tukuba essimu muzaata akwagala n'ogaana ne twongera n'ogaana ne twongera bakaleke sprisada oyo mutabani wange musiraamu nina contribution kubwala pisibo agityayogere naye nze kubira esimu tolabika wabulira budda waggwe gyobulire yoogolaki kyokola nga tokola byange bwewakwekawempe bwewaleke kawempe tebamanyi nti gyendi naye golooza senga omuliro gwase kawempe ani asobola okuzikiza agalize nza mu senior citizen naye kuba essimu naawe tokwata kuba essimu tokwata where are you what are you doing okola ki mujja tuleetera obuzibu
kuba kati ebintu ebituse bannanga okuluzimba obulamu bwaffe ebigambo bigenze wala so bino tuba twagala security wate twagala kubeera mu nsi nkabangufu tuli bakoowu ne security twagala ebeere nga ntereevu security twagala nze bulimwola bakasimu nange muzata nkyali mbasaba nkyali mbasaba nkusaba mpemmeka oli naye ngemba nkumidde simu manya nineensonga nina ensonga ku security nina ensonga ku security kwata essimu nkubulire kyenkubulira tutambule tugende ekibanga ekyo kigambye ku siraamu bwe batyo bwe baalinga nga bagamba bajja batutambule mungu yalinake tulikoma inshaallahu taala naye ne batandika obubatta batyo ono omusajja yabimushiya ssimu naye ate era tulina omuntu mulamu bamukubye batyo omushiya naye ava ku bibye ne bakuba esasi bwe pa semusipitagendakuwulira ekyokubya omusiisira emalibe kati ensiisira simanyi bwonoozikuba kuba woofiisa tetubeekakasa kati okuba emayuge nawana okuba olusiisira twagala okubeera ng'ensi twekanankana mu bintu by'ensemu ng'omuntu nga be bakwata omuntu omunafu be bakwata ebyomunene n'ebyomunafu serospector gen njagala kujukiza ennaku ntono wano batta omusajja yali mugagga mu kampala bamuyita erinnya lye bankazako ekasiwugira naye abagagga baatuula banne bakwagalana ne batuula ne bagamba nti tetujja kuyingira mu bino ebyokubeera nga tunoonyereza ne gavumenti neenoonyereza naye gavumenti bwe yanoonyereza yamaliriza nga ba suspects ebatandise obubafuna ebakutte naye kati emyaka tulimu esatu tetufunangayo yadde suspect kwakukalimu sentamu tetunafuna suspect ku muntu yenna naye abaakasiwukula ffenna tumale eggaggawala eggwanga litufeeko tuleke tubasobole okunoonyereza ku misango gyaffe ekyo situmanyi naye nga yensonga njagala mmalirize nga nziramu nate okusirira mukama wange inspector gen ne mukama waffe basitemani atuuse nti muddeeyo mukwate obusiraamu n'abasiraamu nga bwe mwabakwatanga bino bye mutandise okukwata obuwali ono n'abeera ku kino mutugambe nti ere wamusebeni mulizalininge mujje tukole busiraamu eno namwe batubasire ebitambala mutuuke baseeka naye abasinza okutabula enjawukana z'abasiraamu omutandise n'okuva ebinene ebyokuttiŋŋana baofiisa abakungu ba gavumenti ekyo mwabasiraamu mukitwale mbono yalina abantu abangi katubereko oyo oli yalina abantu abangi mugenda kajjaluddawo bangi oluza mungu bye mwagala okugoba alla bwabaabiganda bisobola okutambula balina ebuulire eri abaa be bagenda ono omukyala lusiya banda owamalawu teyalina abantu teyagenda kuba mukatawe mulimbiralimbira mukama wammwe mumulimba nze ŋeze nono kubanga alina abantu nze ŋeze nono alina abantu naye balayirira abantu si ensonga ensonga kubeera nga mutukwatidde wamu ne tutambulira wamu naye bwe munaabanga yeyo enkola ne mutandika okgenda nga mutukwata ono nakwata muzaata oli nakwata mudala ono nakwata mustafa eyo method yemwakozeseza nfu bwefufululu mukomeewo mutukwatire wamu fena tuli bantu ba state ate ne muliko bijjabaviramu obuzibu nga temumanyi omanyi otubyogera muyimirira ne mutuga ti tetwagala kwe kututiisatiisa eyo gavumenti nywebyo eyo tebyogeranga sijakisajja kikulu gavumenti zanywera naye wallahi ne zitambula eno mujje tutusabire musabiziddubu oba ebeerawo ebeerewo oba egende naye bye muddamu okutiisatiisa timwanywera tetuina gye tulaga tetuina ebyosi byakyama kito so maliriza nga nziramu nate okubagiza eggwanga kubanga ono musiraamu muntu wa ggwanga kyeggwanga lifiiriddwa seeka omuto nziramu nate okubagiza bakama baffe sebo supreme mufti sebo senkagayo w'abamaseeka n'abamyuka bamwe namwe bakubagiza olw'okuviirwako omuntu ono omuwalimu wammwe mu ttiimu yammwe n'emirimu gyammwe gye mukola netukubagiza